Webale kutwekuumirako kadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanyiza emmere okuteesaako. Enkuba ekyafudde embeera ddala mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi naddala ebyo ebiri mu masekkati ga ggwanga lyattu n'ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale. Tulaba ku Ssemugenzi akubiddwa ku Ssemazinga Africa. Tulaba ng'omukubo gw'enkuba gukyayanjalidde mu Ssemazinga Africa omuliro n'eggwanga lyattu Uganda kukosa empewo empeweevu ekuntanga eva mu gabira g'e Congo ssaako neyo eva mu nnyanja Nalubaale y'enkuba gye tweyongedde okufuna ennaku zino. Enkya ku makya tusuubira okuzuukuka n'enkuba okutonnya nga mwetabisemu n'okubwatuka kw'eggulu mu masekkati g'eggwanga lyattu ng'oggyeko mu Nakasongola egenda kuba ya luwandagirize. So nga ate bwe tugendako ebuvanjuba w'eggwanga lyattu nawe wagenda kuzuukuka n'enkuba okutonnya nga mwetabiseemu n'okubwatuka kw'eggulu nga tugendako mu bugwanjuba yo e Kasese yokka we wasuubira okuzuukuka n'enkuba okutonnya mwetabiseemu n'okubwatuka kw'eggulu naye ng'ebitundu ebiriranyewo bigenda kuzuukuka n'akasana okwaka nga bwe kakuba kubamu. Obukiikakkono bw'eggwanga lyattu basuubira okuzuukuka n'enkuba okutonnya nga mwetabiseemu n'okubwatuka kw'eggulu okuggyako eyo mu Arua bo bagenda kuzuukuka n'ekididde n'akasana okwakamu akatonotono. Amalya g'ebyemisana embeera tugisuubira obutakyuka nnyo mu makkati g'eggwanga lye tubagenda kweyongera mu maaso n'enkuba okutonnya ng'ogassemu n'okubwatuka kw'eggulu mu kibuga ekikulu Kampala ebigulu genda kutuuka ku degrees 26 mu Kampala n'eyo mu Masaka so nga ate mu Mubende 27 mu Nakasongola ligenda kutuuka ku degrees 28. Bwe tugendako ebuvanjuba era enkuba egenda kutonnya nga mwetabiseemu okubwatuka kw'eggulu ebbugumu ligenda kutuuka ku degrees 26 eyo mu Tororo ne mu Jinja n'ebitundu ebiriranyewo so nga ate mu Soroti n'ebitundu ebiriranyewo ligenda kubeerako waggulu ku degrees 29. Bwe tugendako ebuvanjuba w'eggwanga lyattu tugenda tulaba nga bo bagenda kuddamu bapiikinge up bafune enkuba okutonnya nga mwetabiseemu n'okubwatuka kw'eggulu n'ebbugumu ligenda kutuuka ku degrees 28 eyo mu Masindi, 29 mu Kasese, 27 e Mbarara so nga ate mu Kabale ligenda kubeerako wansi ku degrees 23 zokka. Ebukiikakkono bw'eggwanga lyattu bagenda kuba n'enkuba okutonnya nga otaddemu n'okubwatuka kw'eggulu olw'eggulo n'ebbugumu ligenda kutuuka ku degrees 30 eyo mu Karamoja, 29 mu makkati ga bukiikakkono so nga ate eyo mu Arua ligenda kutuuka ku degrees 28. Gwasuubira okuvaako mu ggwanga lyattu ogenda mu bibuga ebituliraanye tugamba nti Dubai ne Cairo bagenda kubeera n'akasana okwaka ebbugumu lituuka ku degrees 30 so nga ate mu Cairo egenda kutuuka ku degrees 25. Arusha akasana okwaka nga bamwetabiseemu n'ebire n'ebbugumu lituuka ku degrees 25 ate nga yo mu New York ne Paris waliyo obunnyogovu ng'ebbugumu ligenda kutuuka ku degrees 10 mu New York so nga ate mu Paris egenda kubeerera ddala wansi ku degrees 7 zokka. Webale kutwekumirako nsigadde nze Kuteesa Milly tovaawo tulabagane.